Haleluya mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo tuli basanyufu nate era tukomyewo mu studio zaffe eza Harvest Ministries tubebaza nnyo abatugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala mukama bawe omukisa twebaza abawagira obuweereza buno abateekamu ssente zammwe okuwagira kubanga bingi bibeera byetaagisa wano eno bingi wabawo abantu abaliwo kulya amasannyalaze bills nyingi nnyo live streams zitwala amasannyalaze mayitirivu naye twagala okwebaza bonna bonna abayimirira naffe bannaye mukama bawe nnyo omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala mukama agaziye ensalo zammwe n'emirimu gyammwe agiwe omukisa n'oyo akiwulira ng'okiwulira osobola okuwagira obuweereza buno ale tukusuukunze ale tukugambye nti nno wowaayo olwaleero ng'otoolerawo ekyamagero kyo n'olyoka owaayo ng'okiwuliramu emirembe olaba kijja kuwa omukisa naawe oyanirizibwa okuteeka sapooti yo ku ssimu y'omusumba waffe Gerard Mukuye abatuuse mwebale kutuuka Nasozi Robina Irachan Divine nga sikulaba kuba nkwagala bwagazi teeka sigo gwe ndabye Chosen Alan Emma mwebale nnyo okubeerako mukama bawe omukisa sharing a message eno olunaku olwaleero lwakuddamu bibuuzo nyiga okushare button abaako bootaaginga boyaniriza ku WhatsApp ku YouTube jetuli Gerard Mukuye official ku YouTube then Gerard Mukuye ku Facebook then tulina more other groups ku WhatsApp kuliko groups osobola okugenda no joininga groups ezo you can inbox me ne nkuteekayo mu groups ezo kubeerako enjiri eno mu audio yaniriza abantu sharinga likinga mukama bawe nnyo omukisa omusumba wange mwali mu studio onako lero lwakuddamu bibuuzo ku topic eno gye tuliko eya eschatology oba ennaku ez'oluvannyuma oba end times ofuna okubuzaabuzibwa kwonna kukitabo kya Daniel oba ekya Revelation oba ekibuuzo kyonna kyonna ku bintu bino eby'eschatology feel free to ask omusumba waali asomye ebitabo ate era akyasoma ye yagamba teyasoma naye akyasomera ddala so asobola okutangazaamu abawakusumbuwa wotawaanyizibwamu n'ofuna okutangazibwa n'otegeera bulungi ebintu bino sikugaana kugemebwa nga weekwasa nsolo nti bakuyingizaamu ensolo naye nga tomanyi okugema kyeki tomanyi oba Bayibuli yayogera etya kugema oba bikwatagana n'ensolo oba tebikwatagana naye ng'oli awo wakyamuka bukyamu nsolo okubanga baayogera ku nsolo oli mwenzi naye otya ensolo oli mubbi naye otya 666 wabawo ebikolwa ebyatulagirwa okwesonyiwa okubireka ebbali okusinga we mukayanira ensolo so bako botaginga tuyigire wamu kanyaniza omusumba waffe atubuuzeeko then tweyongereyo mu maaso n'ebibuuzo mbalamusiza mwena mu linnya lya mukama waffe Yesu mwebale nnyo okusasteininga obuweereza buno oba okububeezaawo mu ngeri zonna abatusabira abatuwagira mu nsimbi expenditures zaffe ziba nnene nnyo naye mulwanagana nazo ate ekinsanyusa nga temuli baakupika nakunyoola nakanga naye nga mukiraba olaba bulabi need ne mugyekolera nze bwetyo bwe tujja okutambuza obuweereza akiwulidde yakikola ekyo Katonda mpulira mu New Revival Katonda kyagenda okukola Katonda agenda kutereeza ekkanisa mu nsonga y'okuwaayo nga ayagala abagaba n'essanyu nga be bakyekolera so God bless you abasasula tumuyita tutya data abasasula ebintu bingi ebyonna
mutuyambako balekichalazi ni mbatera mwa mafuta abajja ni basomesa mwa bali ku mukutu gwa abayizi. God bless you so so much. Atwagala bibuzo ebibuzo byebiriwo tubiddemu nasazeo okubasaba mwenna n'abantu abalala bonna ababa wakana namwe temukutuka nabo olibwaga nti ku nsola ajja kubaako abeeko tewali nsonga lwaki tubagaana okuba ensolo n'okuba ku nsolo tewali naye ffe tusomesa busomesa facts naye bw'oba owulira nga tolina gamisi nga nsolo mutobe nayo weetegeke oba ogula bullet proof oba oyambala kintu nga tekiyita mu jjembe ereme bafumita mayembe it is up to you. Nze mbalaga bulazi muleme kaba maziga katali gammwe muleme kusazaamu contracts zammwe ku bintu ebitali authenticated ku bintu ebitali mu bwino. Bible tegamba akonte babagemanga ennamba ebagigamba ku mukyenyi siwe bakuba empiso empiso gye bakuba ku kibegabega oba ku mukono tebatugambawo tebatulabulawaawo era Katonda omukono agusuubiriza n'okugutemako yatuwa n'amagezi nti bw'olabanga kukwesitaza gutemeko. So the story si zaffe twagala ku just kubalabula oleme kudduka misinde kitali gijyo kudduka nga tewali kikugoba kyekitulumamu kyokka naye tetubajja ku nsolo begenda okuyiga abadiventi temwecyanga ensolo yamwe yiyo ejja naye nga mwebuuza ebibuuzo bingi byenja okubabuuza nga maliza puloguraamu eno eya end time nga bingi namwe mubiddemu bwe bibalema mumanye nti muli ku kifu. Okay, kaleka tugende ku questions oba ku bibuuzo. All right. Ngenda kutandika ne David. Ono yabuuza ebibuuzo bye akaseera kayiseewo ko yabuuza ndowooza wayiseewo nga wiiki. Kansabe ntandike naye na waliwo ekibuuzo kyasoose okubuuza simanyi oba yakibuuza nga tumaze okubisomako oba nga tubadde tetunnaba kubanga wabuuza nti Great Tribulation etandika mu myaka esatu kitundu oba mu myaka musanvu. Kubanga musumba agamba nti myaka musanvu kati oba musumba ya confirminga di nti myaka musanvu simanyi oba walitoliwo oba walitonatandika muddemu ekyo kiddemu era bwe kikulema okuddamu todda wano ba bulijjo nsomesa w'oli. Okay, kyenjagala okugamba David nti oba njiyita School of Thoughts waliwo endowooza nnya oba four ways ze balowoozaako ababyogera nti nno ensolo weegenda okubeererawo weegenda okutandikira ne Great Tribulation weegenda okutandikira. Waliwo gye twasomako gye bayita pre-tribulational view. Pre-tribulational view nga kigenda kubeera myaka musanvu. Pre-tribulational view that is abo bagamba nti rapture egenda kubeerawo abagamba nti all believers will be raptured before the Great Tribulation nti rapture egenda kubeerawo nga okubonyaabonyezebwa tekunnaba kutuuka. Then twasoma ne kube bayita ba post bagamba nti after nga ensolo emaze okubeerawo oba okubonyaabonyezebwa nga kuwedde then rapture eryoka ebeerewo. That is another thought. Then waliwo abagamba nti mid tribulation tuwagenda kubeerawo okubonyaabonyezebwa okumala emyaka esatu kitundu then wabeerewo okukwakulibwa
abatukuvu bakwakuliwe then abalabe yongereyo n'emyaka gyabwe esatu kitundu n'okubona abona n'ensolo eyo bagiyita mid tribulation of you wali endala gye bayita pre partial rapture. Pre partial rapture bagamba nti bagenda kusooka kusenako abalungi basooke ba rapturinge kaba ababadde bakola obulungi kati mwababadde babizannyiramu namwe musooke mukiyitemu keekyo ekibonyoobonyo muboneeboneko then oba mujja kumana namwe mutwaliwe bajja kumana nabo batwaliwe nga bamaze kiyitamu na musooke mukiyitemu mulabe namwe mutuuse ensolo ebakamulemuko kubanga wali temwasobola kugumiikiriza kati abasobola okugumiikiriza be bagenda okusooka okusenebwako that cream ako ka cream ke bagenda okusooka okujjako katwalibwe then abalala abataali red abatasobola kugumiikiriza namwe muyitemuko mu nsolo mukirabe mukiyitemu that tribulation so ezo zengeri nnya those are the four thoughts ze twasomako so musumba taku confirming nga konti tugenda kubona abona mu myaka musanvu oba oluvannyuma lw'emyaka musanvu oba myaka esatu n'ekitundu then tutwalibwe kyekyo ekigambibwa kye tusomako gwe jjo okulaba okusinziira ku we tunaaba tusomye gw'ojja kulaba wa kyekituufu ogambe nti owaayi kaneetegekera ensolo oyambale bullet proof ensolo ereme kukuba amasasi oba mayembe oba ogambe nti okusinziira we tusomye tujja kubanga tuvuddewo so tetukwanko confirmation yonna nti kino bwe kiti ne bwe kiti mukama akuwa omukisa David muzeeyo olina kyoyongera ekituufu kiri nti se twogalangako ng'ekibuuzo bwe kigambye naye twakuwa views ndoza yakuba twogera ku view eyo eya post tribulation nti tugenda kubona abonera emyaka musanvu naye nga nali sinalaga eyange gye nzikiririzaamu ennyo eya pre tribulation tukkiriza nze nzikiriza ti kanisa bajja gikwakula ng'ebya 666 tebinnaba kujja ng'ensolo tennaba kujja kuwamba kanisa era story zonna zonna n'enteekateeka zonna eziriwo tezirina kye ziyinza kukola ku kyaki oba kiki oba miyaga gitya kyaki kintu ekiri flamboyant kyaki is a mystery the church kyaki kintu kya bulabe katonda kyateeka ku nsi nga bw'olaba embassy ya America mu Uganda Uganda bw'eba yina okwekuuma yeekuuma nnyo embassy ya America mu byetayimalaga zannyirako ku embassy ya America era bw'eba eyagala etegeereko ku nsi bw'efaanana ezannyire ku embassy ya America kati church is an embassy of heaven bw'eba embassy ya heaven eggwanga lyo lyeriba likuwaddeyo ogamba nti embassy babakwate baba gavumenti y'ensi eyo ebatulugunye ebakube I mean nze nagenda neeno eya pre tribulation of view nti ekyaki ejja kuba tennatwalibwa era nempa n'ensonga zange nyingi I mean nti ekyaki ejja kuba ekwakuliddwa nempa ensonga nyingi ne mbagamba ekisookera ddala Yesu kyatuli gaadinga byonna Yesu byatuyita tebituwa kifaananyi kituzza ku nsolo atuyita abaana we are adopted bodira omwana gw'adoptins n'omuwaayo bamutulugunye ekyo tekiraga bwataata ŋamba omuwaayo eri ensolo ng'akugondedde oba omulanga ki kuba tetuganye katonda yennyini yagamba oba bakitamu ab'omubiri baabakangavulanga owoomwoyo yataasingewo ku bakangavvula naye teri muzadde akangavvula awatali nsonga kakinze nga ŋŋamba ekinga njagazisa pre tribulation era ekindowoozesa nti yentuufu ng'ogyeko byennaloota osobola obbikuba naye nabiroota ate ekirooto tebakyeditinga kwe kumanya
nti bwemba mwana nekola ebiragiro bya kitange tasobola kumpaayo kubona abona kubanga yakeya makoko ngagambe kanisa ekanisa emu nti siriba waayo eri okubona abona okugenda okuba ku nsi olwokubanga mugonze olwokubanga mukutenya ebiragiro byange mwe siriba waayo mukubikulirwa essuula ey'okubiri naga atagenda kutuwaayo kuba waayo abo kati nze ne mmanya baatawaayo eri ensolo be bagondedde ebiragiro bye ne mmanya nti abagondedde ebiragiro bye tagenda kutuwaayo. Ate olunaku lwajjo ne twogera nti kino kibonyobonyo kya Yakobo si kyaffe. Mu Yeremiya essuula ya 30 layini ey'omukaaga n'ey'omusanvu nga boogera nti ekyo kibonoobono kya Yakobo si kyaffe era ne tulaga n'obunnabbi bwalaga baana baalekyo nga be bafudde nga be batulugunyiziddwa lekyo n'akaaba Yeremiya 31 Yeremiya 31:15 lekyo n'akaaba n'agaana n'okusirisibwa n'agaana okusirika lwaki mbukubanga abaana be bafudde ensonga ey'okusatu ensolo omusanvu omusanvu bakabaka omusanvu bona obukulembeze omusanvu bwe boogerako ne boogera nti obutaano bwagwa Egypt Assyria Babylon Medi Persians Greece Rome n'amayembe 10 oba obugere 10 then Antichrist byonna byonna tebisaasaanangako byonna bye boogera boogera ku byatulugunya Isirayiri byonna kabaka eyasooka Egypt yatulugunya Isirayiri era Egypt ekimuyisa kabaka si lwakuba nti yafugako ku nsi yonna kyekikulaga nti obubaka buno buyina gurupu gye babugamba bayina abantu be babusindikira ne boogera kabaka owookubiri bano bakabaka tugenda bajjawa ojja geraageranya Daniyeri essuula ey'okubiri Daniyeri essuula ey'omusanvu ne kubikulirwa essuula ey'17 Daniyeri essuula ey'okubiri Daniyeri essuula ey'omusanvu ne kubikulirwa essuula ey'17 kubanga asooka n'ayogera ku kifaananyi ayogera ku nsolo ayogera ku kifaananyi n'ayogera ku nsolo ennya ekifaananyi kye yayogera n'ayogera nti omutwe gwali gwa zaabu ekifuba kya siliva olubuto n'ebisambi bya kikomo amagulu ga kyuma ebigere bya bbumba obugere bwa bbumba ng'ayogedde obwo bwakabaka buna obugere 10 nga bulanga amayembe 10 nga bulanga obwakabaka 10 obugenda okutambulira mu kwegatta kaakati naye kubikulirwa 17 ayogera ku bakabaka 7 n'agamba abataano baagwa abataano baagwa ababiri webali bikubikulirwa 17 layini ey'ekumi agamba the five are fallen one is and one is to come abataano baagwa omuwaali omulala jja n'amaliriza ng'ayogera ate kabaka ow'omunaana n'agamba ate nga yewa okumusanvu kitegeeza bano omusanvu bagenda kuvaamu lye bayita ejjembe tto ok ebyo bingi bisobola okukubuzaabuza soyo physics wanjiri tazanyirwako naye mwe ababisomesa mukitegeera kye ŋŋamba tebakabaka omusanvu otyo obageraageranye n'ensolo ennya n'ekifaananyi kya Daniyeri bakabaka omusanvu ab'okubikkulirwa 17:10 obageraageranye n'ekifaananyi kya Daniyeri essuula ey'okubiri obageraageranye n'ensolo mu Daniyeri essuula ey'omusanvu kaakati ekifaananyi kiriko ebitundu 4 n'ensolo ziri 4 ate buno obwakabaka buli 7 kaakati 7 lwaki yo tetutandikira ku 4 kituufu okutandikira ku 4 lwaki Daniyeri abiroota ng'obwakabaka obuliwo bali mu bwakabaka bwa Babilooni
nga Egypt yavako ne Assyria. Na ye kubikuliwa gamba abatano bagwa Egypt, Assyria, Babiloni, Bumedi ne Buperusi, ne Greece, ezetano zagwa. Na ye banobo nabe bogerako bakabaka. Tukwate bulungi nga mutadde ya magezi omwoyo n'obuntu bulamu. Ensolo zino obaba bwakabaka buno Egypt bwatulugunya Isirayiri yokka. Obwakabaka obwaddako bwe bwa Siriya bwatulugunya Isirayiri. Kyovola ba Danieli babimulaga abitegeera ng'Omuyudaaya. Obwakabaka obwaddako obwe Babiloni lwakuba bwatulugunya Isirayiri. Babiloni tafugangako ku nsi yonna. Naye gye bayita ensi yonna, Isirayiri yali ekkiriziddwa Katonda. Ng'era Isirayiri bw'eva Katonda, Katonda agamba ensi yonna envuddeko. Ensi yonna esinzizza Baali. Nga ffe ne Baali tetumumanyi. Then obwakabaka bwa Bumedi ne Persia nabwo bwatulugunya Isirayiri. Either directly or indirectly. Obwakabaka obwaddako bwa Greece nabwo bwatulugunya nnyo Isirayiri. Ng'eggwanga mwene awasigadde temulabangako ku Bagreece, ku Bagreeks. Kati obwakabaka bwa Roma bwatulugunya Isirayiri era bwe bwakuba ne yeekaalu. Bayibuli beyogerako eri mu Danieli era Roma gye bayita abantu b'omulangira, omulangira ye Antichrist oba Antichrist. Nti n'abantu b'omulangira balijja bali kuba yeekaalu. Abantu b'omulangira beba n'Abaroma era bwe baafuuka nabwo obwakabaka, obwakabaka obw'omukaaga bwakuba Isirayiri. Kaakati mmwe kanisa ate amagezi gabavaawanga mugamba ow'omusanvu nammwe abagasseemu temulaba nti mweteeka ku nnyama nzibe. Ow'omusanvu yagenda okujja ne 666 akwate agatte wamu ate obuyinza abuwe kabaka ow'omunaana naye n'ow'omunaana ate y'omu ku w'okumusanvu. Kaakati kuba n'omusanvu tureyiti yaabwe gwe togiraba bwe baga nti 2, 4, 6, 8 teka keddakaawo ebaki ebeera ngambye 2, 4, 6, 8 eddaka ebaki 10 eba 10 ogitegedde otya anti yeya kuno kumusanga naye mirembe nkubuuza 10 mbaze even numbers 2, 4, 6, 8 ne gayogere eddako 10 gwotegeera otya nti yeddako otyo ovudde emabega. The past divine is the future. Kati ekyemabega kye kituyamba. Oba ku Egypt yali ebonyabonya Abaisirayiri abalala teyava bonyabonya. Oba Assyria lwe yabonyabonya Isirayiri abalala tebaaliko. Bano Babylon bwe yali ebonyabonya Isirayiri. Kati nno wano Babiloni ekifaananyi we kitandikira. Bwe tulabira omutwe ate bwe tudda mu nsolo y'ensolo eri eyosooka empologoma the lion. Babiloni gwe mutwe ku kifaananyi ate y'empologoma. Tewaliiko ku mutwe ku zaabu. Ku Babiloni tetwaliko ne ku mpologoma tetwaliko. Byali specific. Era ne Katonda biteekako lwakutulugunya bantu be. Kaakati ate kwono kabaka asembayo ffe be baakajjukira jjuuza abatalina Katonda ate tweyoola tutya mbwe naffe kwetuli, naffe kwetuli tuwuliranga abatagwanira bwakabaka nga bwe tuba tetubonyeebonyeemu nnyo. Kino bwe kituyitako tuwuliranga abatagwanira bwakabaka. Nze abayizi bange waliwo abamu benziro babonereza n'akwegayirira n'agamba masita nange mbonereza
mbonereza konze rwaki kati mbale kakubanga nze majiwe nkwata abana abakuze tumanye okusomesa abana ngaine la, last year but one omwana twatuza omwana gwa miaka 2 mugumu twatuza ko kumukazi nga yakazala abana babiri tutuziza abantu abakuru banji nenga batula omuna abana banabo kakati wemba nsomesa abantu abakuru Muleka. Primary. Mu primary. Muleka. Aina byokwira likira bingi nibuno buno buno buto. Manyoka cha plum ka standard banga ka. Kejaja ko waya. Kalese omwaka saso bodde kola omwaka tichichi. Dadi yasi mudeta la nezikiranga kachapa. Baya kaba kalese echecho. Kitabo change bade bawerede ka bagenye biberenge. Nga kachapa. Naye kati obwaba muntu mukulu kubana abantu abakulu abajja okusoma nangamba sasa bodde kola master hirwaki enakoye nnyo natuseleti emirimu tomali bwenva wano nsoka kutunda menvu nintambuza tambuza ne kokomanga nintambuza n'omulondo tye kale gwetula anko even me ayo bwobu n'obutonku babukube tye bina bizibu akati na yao geno kulabo na mtu mkulu agamba mkuba kwega hili denkuba techiji kwa nze mbade nesoga zangi na hii yaba ulida mwemba simukubie mkirasi ulida anga atali part of the kirasi kache kanisa kwe ulida e kanisa ulida ange obuzali obujo kubobu echi chupuli buwe tabo na abonida kunamba kati yoye batajibonya abonya kati yensolo buwe tajibonya abonya engeri jemwe ita isira hili Je mwe gamba tibuli bayise eri abomoyo ne mwe agabanya nebika ya kale kuvulire kuvulire nabitaka ne sebitaka mwe ne begabanya nebika owaye linya eh agaba goli mwe skali gwe oli mu Yuda nyina je nage na ababisomesolo abo kunengera amusomesanga manyi naga kati we musumba mukuyagwa mu kika kya iskali aba iskali baba bogera nnyo Mbona baba lese classification yeza psychology. Kaisiga mwedira yone hosoma psychology. Nokola classification yeziri proper. Bantu bakola classification yezeza bantu. Ni baba classifyinga according to shyness. Akamba yo ambivert, introvert, extrovert. Kusinzira kubuka lubwabwe oba ku personalities zabwe. Ni bantu classifyinga okusinzira te kukwogera. Kiyo sanguini, una yogere nyo, una haribu hati. Nibaba kila sifai ingate, ukusizia kutime management. Ngabamu procrastinators. Abalala willing horses. Abalala workaholics. Awezo na classificationis. Kakati mweza mwe, wagwa kuchikacha abantu. Bano bantu family Israel is a family church mbadiram Israel family chika blood weba kunganira weba itegwanga lya Israel family so sibine byakulowoza nti ayagalanga wafubye nnyo no saba nnyo uyinza okufuka omuyudaya excuse me ngapo utasobola kusaba nofuka omunyankole ngoli muganda Elanga na mwenyakule watasobola kusaba. Na afuka. Kwekani kugambia niwebe ene ya galabatia. Manya niwebe ya galabatia. Toinza kusaba kubafuka. Necha isa hili wechiri. Na hewe webiba bya mawanga. Fetuli gwanga donde. Chikache tukufu. Bantu bamfuma. Tata na tuitake gwanga. Alaboba tunabela contented. When we are called a nation. But a chosen nation. Na hela chache tematida. Eulidanga era kiriche kiri oligino eulidanga obuzali muganda wa foli gwe bajja ku kikolo gwe tumulekeri na akalireri tuulidanga oluganda luno tetuli stepo mwana obulamu tubuli ko kuvunkenke tulinganze we nagendera mu nnyonyi mulundi kwango ogwasooka nze nanga sisanira ntudde kale bwerebwe bwenti ntudde kale bwerebwe ndiawo simuka omusulo gwalumanze mu nnyonyi Ngebirowozo binga anti omusajja ya balancing enyonyiye kakati bwaji balancing mubanga kati toy zizi no ziri mabega kati we nayo mukate nga wait
ebejja kube singa mabega kijja kuletera ennyonyi okuba sama kwanza akabenje kanaba kakugwawo kajja kuba tekavudde kunze bannanga amalogo nane gatuka kiboga wange yenaye nana hakomawo nantulamu enjala kerumenze ku air ticket kubako nebyokulya nze saakimanya safu na briefing ba air hostess bale takagali excuse me would you like a drink or something to eat would you like no situna nayo no sakala kundi sa sente zange nsigaza dola 3 kumbe sente nazo ku air ticket kwezili ku Emirates ebye bisera nga bakumane bifananye byobwerere byoliraga abana bo ngoli munyonyi wa cameraman namuga don't don't tero zungu nga nalo duko rusi rutonotono mpoza don't simunyonyola why kati boba ya labufu tebalimira ku bantu wamuga don't snap me abaloza for security purposes kumbe nze ntia manyibu amala okunkuba ebifaananyi agenda kunsaba sente kati insecurity eyo obunkeko obwe kanisa bwerina church has failed to settle in the adoption in sonship ekkanisa eremereddwa okuseto linga kivula abakankana bukankanyi emizimu nga kyakkutte toddayo wammwe bwaddayo ewammwe emizimu gikubuukira gwe ogenzeewa ngenze kusaako musika wa kitange maama emisimu kigenda okuyingira ggwe abo bonna bonna abaziinuuka bwe batyo tebannaba kubeera adopted siriasire tebannategeera kyama kya bulokozi n'amaanyi g'ekkanisa ekkanisa lw'eri ezuula nejja to self realization we shall accomplish much tugenda kuwangula kinene tubaddewa Tubadde tuddamu David. David nga abuuza tribulation yetandika myaka 3 oba 7. Nendoza answers zifunye tribulation ejja kutandika ng'emyaka 7 gitandika. Church egenda kubevuddewo. Emyaka 7 ginaba gigenda kuluma bwegiti. The church will be raptured. All right. Aine kibuuzo ekyokubiri. Ekyawandikibwa ekigamba nti n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa amawanga gonna ng'abuuza nti amawanga ago mawanga ga Isirayiri oba mawanga ensi yonna ekkanisa bw'eneemala okuvaawo ekkanisa y'amawanga magatte naye abana abasigadde gonna gajja kuba mawanga amawanga gonna amajeemu ge bagenda okuba nga babuulira Isirayiri agenda kuba ejeemye kaakati kankubalire bwe nti mathematics ali bw'ati today obulokozi bw'ensi yonna nga ne Isirayiri kweri okitegedde ekyo oluggi luguddwawo eri obulokozi n'omuyisirayiri bw'alokoka nga yalokose taata tayinza mugoba naye tebalokoka lwaki mu nsi y'omwoyo lwaggalwawo bwe kityo bwe kigenda okuba ekkanisa bw'eneemala okuggibwawo oluggi lugenda kuddamu lugulwewo eri Isirayiri bagenda giwaayo kye bayita last chance another opportunity Isirayiri kati Isirayiri ekyo tukisomawa Baroma essula ekkumi n'emu layini eyabiri mu omusanvu tukkirire wansi Baroma kumi n'emu abiri mu musanvu okay wansi Wagamba nti era eno y'endagaano yange eri bo bwe ndibaggyako ebibi byabwe mu njiri be balabe ku lwammwe kaakati mukwate mpola njagala ekkanisa mutandika okusoma Bayibuli nga tetusoma mawulire eno y'endagaano yange eri bo abaani abayisirayiri mu njiri leero balabe mu Isirayiri tomala gasizaayo njiri mbokubye ku lusaidi ololo mbotambula dowa tudowa haw balabe ku lwaffe twatula koko katono twayimirira koko biyimirizi ku kkubo nga tulinda oba twali tulinda bannaffe mwana mulenzi mufubuka mutono ajja n'embalasi envubuka nga nnene bweti
nge jeduka balasi netwe tolola niye tolola mune kitambula natuka walina aketa natuka nadda nga security fuse security twabulwa ne church wetu sabira tusabira mba protestant nga baloko leteri tebagala kumanya kugambye nebolo kokaba goba mchika yisahili jemuulira ebyo teyagana kumanya era bajeregana bana abalinga abakristayo abachakwata emikolo ja Isirayiri babaita the Christian Jews babaita religious Jews ata protestant bafunayo batye kubo bandi baddenga tebalina dini yona kati ya protestant bungereza ezo si abo si ezo si dini ezo sinzikiriza ezo embassies ba protestant embassy ya bungereza Bobagenda obagenda ko kitono chovolaba kati bishop wa Church of Uganda wadembo criticizing a government mungeri yonna government yemugenda ko mpola gezo mutte obamukwato omusibe olabe baba jimba muyero wa moyo kakati ezwa ko mawanga Catholic Church Mzei wa mala taina chate kwa chemvamula ba mkampaini Catholic Church ya taking the lead mkuogera yokaye soboro kogere biru mabantu chino nchibadiram Catholic Church yenzikiriza yoka esoboro kogere biru mabantu ruachi kubanga yo it is an embassy embassy of Vatican era political agenda zaabwe bazita mkabazisa Catholic Church Elabu ya wola ba Catholic Church wezi mbye bweti. Elie taka siri ya Uganda. Elie taka ya Vatikani. Taka ya Roma. Elacho wola ba Catholic Church. Ekanise jeke ngera. Luachi. Kumanga. It is a religion. But it is a political party. Walue nsonga. Nti ensolo eno. Bwerija ensolo. Egenda kuteke nge bintu bingi nyo. Eja kubanga eriko party ya political eri antichrist bwanaja aja kuba mu ebintu bingi aja kuba political leader aja kuba religious leader aja kuba economic leader aja kuba orator nga mwogezi kati Catholic Church che kijekengezesa wachitegera kati yote zanyirwako Era mu Israeli ekalise singo kwetaya sibalokole Catholic Church. Buli awali ekijjukizo wonna bazimbawo kereziya kumpi. Bazimbawo kereziya kubanga papa yayamba Israeli ogitaasa kuba Siraamu. Papa yalagira ennyonyi ye nebuko kuva mu Belgium mwennyonyi emu negenda ku peninsula. Nekube nyonyi zaba warabunga begasse nga bakoze unit baamala ba pilot bonna ziyingira ne bazikuba nti zina situka zonna ne bazimala wo ngenyonyi emu yezikuba ku Arabian Peninsula ne ba pilot nga kyetaagisa emyaka emirala 20 okutendeka ba pilots ng'okuzzaawo ennyonyi ze basonda obusonzi bwe batyo papa nayakola nabe endagaano ezo nno ndagaano zonna Isirayiri ezeekola endagaano Na ye ngate mwazimanya muna manya mutyange yakoze endagaano n'ensolo. zijja zidye mama nesekere ko bawa divaini. Kakati oba endagaano endala zonna temuyinayo endagaano n'emuje mumanyi. Muli manya mutya nti yakoze endagaano. Era ebintu bitandise. Okay. Kakati point ya febadde. Enjiri elibuulirwa mawanga gonna. Otyo mbadde ku kya mawanga. Mawanga ki? Kakati amawanga Bible geyogerako geegano mu kubikkulirwa essuula ya 17. Kubikkulirwa 17 layini okuva ku yo 8 onosoma speed. Okuva ku 8. Mm. Ensolo gye walabye yaliwo era nga tekyaliwo era egenda okuva mu bunnya obutakoma n'okugenda mu kubula. N'abo abatuula ku nsi balyewuunya
abata wandikiwa linya lyabwe mu kitabo ky'obulamu kasoke dense etekebwawo akati abensolo nga yaliwo era nga tekyaliwo ate eribaawo kakati uliriza ne kirasi y'abantu bajogedde abagenda okwewuunya abaliwo abata wandikiwa mu kitabo ky'obulamu kasoke dense ebaawo utyo bagenda kwewuunya banange ekoza akantu banange bajibye ekiwundu ne kyezaawo nze yammenye nze gambye ngoberere eyo kubanga fisife twagala nnyo ebyamagero egenda kukola ebyamagero amawanga gonna galigisinza olaba mbadde mwagala kusinza Isirayiri egwa mugenda gisinza ng'ebikolera na mu Isirayiri nga bwe mulaba TV bwe zikyase mawanga gonna gagenda kusinza ensolo kakati amawanga gonna galiba omukisa oguliba guweereddwa Isirayiri. Let me be clear. Kubanga yagambye enjiri eribuulirwa amawanga gonna bwe tunaaba tuvudde kuno ne tugenda mu amawanga gammwe gajja kusigalawo. Uganda egenda kusigalawo, Tanzania zigenda kusigalawo, bagenda kutoola mu butoozi, Rapture egenda kutoola mu butoozi. Kati wano mu Uganda tuyinza okuvaawo abantu ngaana mu bataano. Mwemwe n'ogubinja ogunene mugenda kusigalawo. Lwaki? Muba bweru wa njiri ya Bwakabaka. Kati enjiri eno olw'okuba emikutu jajja, enjiri ya kingdom egenda kuddamu ebuulirwe amawanga gonna, naye nga specifically ebuulirwa Isirayiri, naye nga balaganga abaguddewo n'eno era nga boolaba kati ebuulirwa ebuulirwa b'amawanga, naye nga ne Isirayiri oluggi lulinga oluggaddwa, manya oluguddwa. Bw'oba toli musomi nnyo toyinza kukitegeera nti oluggi lwa Isirayiri lwaggalwa. Kati ono muzeeyi ayinza okutabula Rapture n'enkomerero, kubanga wano Bayibuli webeegamba nti awo enkomerero n'eryoka etuuka. Ayinza okubalowooza ku Rapture? Rapture si enkomerero. Enkomerero eri egenda okusembayo okutuuka enjiri y'Obwakabaka eribuulirwa, so si Rapture. Rapture enjiri egenda kuba emaze okubuulirwa. Ffe enjiri etubuulirwa ey'Obwakabaka, etubuulirwa enjiri etubuulirwa si ya Bwakabaka, wabula tusomako ko ku Bwakabaka mwe tuli. Ffe enjiri etubuulirwa ya bulokozi. Lwaki etubuulirwa ya Bwakabaka? Tebakyatukonvinsinga kuyingira Bwakabaka. Okitegeera oba kyegamba? Ffe twakkiriza Obwakabaka. Tuli baana ba Bwakabaka. Obwakabaka bwa Katonda tebujjanga bweyolese wabula buli munda mitima gyammwe. Kubikwatagana n'Obwakabaka kyekyo Bayibuli kyeyogerako nti tewali ba muntu yenna agamba munne nti aliyigiriza munne. Owulira buwulizi nga principles z'Obwakabaka nga zikulimu ekyokulabirako kumwani ayina olunyiriri olugaana omuntu okunywa sigala. Tetulina na lunyiriri. Mpaayo olunyiriri mu olugamba thou shalt not smoke. Mpa olunyiriri olugaana okunywa enjaga. Tetulina, naye olaba bulabi nga ffenna tetunywa njaga. Jordan taluyina. Taluyina. Tasobola kuba nalwo. Kubanga n'olw'okulokoka taweza bbiri. Kakati basebo ne bannyabo, njagala kubakakasa nti Bayibuli Obwakabaka bw'omala n'obuyingiramu okola bukozi principles zaabwo. Wano mu Buganda k'obe munyankole Kabaka tebamwesimbako, ofukamira. Mukyala wange mu Western, she's a Westerner, afukamira. Lwaki? Yafumbirwa muganda. Olo eres kyakabambi muliba musagisa. Naye nga she kneels down. Taina kweyisiza wange nk'omunyankole. Gwano yayingidde mbuno Obwakabaka, Bwakabaka bwe bwamwasizza. Lwaki? Naye wabaawo tribal wars nga zibaluseewo. I'm ready to die for her. Ndi ready okuba muganda yenna, muganda wange amuzannyirako kubanga ono muganda kati.
So baganda bange njagala bagamba nti ti amawanga gajja kubaawo kati enjiri y'obwakabaka bagibabuulire nga Yokana bwe yajjanga gamba repent for the kingdom of God is at hand ne bagaana bagaana obwakabaka enjiri y'obwakabaka bo bagigaana ffe ne tugikkiriza bagenda tukima lwakuba twakkiriza enjiri y'obwakabaka ne tuyingira mu bwakabaka kye kigendo tukimya kati enkomero ng'eneetera okutuuka ate ffe baba batubuulira ki ongambe ki Yesu addemu amatize nti nakufiirira ngambe ntya nti manya mbadde sikakasa excuse me no one washes a clean cloth kakati enjiri eno y'obwakabaka bwa Katonda eribuulirwa enkomero n'eryekwetuuka enjiri ki egenda okubuulirwa ya bwakabaka bagenda kubawaayo omukisa naye gw'omukisa guno gulimuko judgment emabega waagwo nga Katonda agamba nti nga sinnabatta tubaweeyo chance tubabuulire enjiri era enjiri egenda babuulirwa emirundi esatu enjiri egenda babuulirwa ene y'obwakabaka ng'ekozesa bamalayika in fact bamalayika bagenda okusembayo Katonda ayina ekisa ate ayagala Isirayiri Katonda ayagala Isirayiri wadde yanyiiga n'atuwaamu naffe naye ettabi lijja kutuuka liveeko bwe linaavaako eryaffe azzeeko liri ye Baroma 11 mu kifo kimu tetugenda kubeera ku kikolo ate go concurrently. We shall not be on the Trump concurrently. When Israel was on the Trump, we were in the wilderness. We were a wild branch. We had been on a certain tree, an acceptable tree. The tree of death. The tree of curse. Twali fetwa wulidwa. Yisirayiri bwegwa. Ne tutekebwa mu kifo kyayo kati obwakabaka ffe baabutuwa buwi kyava agamba mutukuvu wange anaabanga mulamu lwakukkiriza you accept you believe obwakabaka baabutuwa buwi Matayo essuula ey'abiri mwemu layini eyana mu essatu Bayibuli egamba obwakabaka buno buli bwaggibwako nga bagamba Abayudaaya ne buweebwa eggwanga eddala eriribala ebibala byabwo n'Omwoyo Mutukuvu n'atuyamba nako tubala ebibala eby'omwoyo ffe tulina kubala bibala bya mwoyo na kwesiba ku Katonda tubeere nga tuli baana ba bwakabaka kati amawanga gajja kubaawo enjiri ajja kubuulirwa emirundi esatu omulundi ogusooka gwe guliwo ojjukirayo guliwo okubuulira enjiri kubuulira bali enjiri bagenda kubuulira nga gundi nga yani Musa nani nga bakomye emizeituni ebiri mirembe kuteresa ebintu bino mirembe mirembe bagenda kubuulirwa emizeituni ebiri Musa nani ne Neriya Moses and Elijah ezo zi emizeituni ebiri emizeituni gino ebiri gye giri mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula ey'ekkumi n'emu egiriyimirira ne gibuulira enjiri Elijah yajja yaliwoko mu physical form Elijah yalabikako nga Yesu abeera transfigured ne Musa ate baalabikako era babiri tubasuubira nga bwe baalabika ne bazzaamu Yesu amaanyi ng'ayita mu tribulation ng'ayita mu kuyiganyizibwa Yesu ng'ali ku lusozi olw'okufuusibwa ne bamuzzaamu amaanyi era bwe kityo bwe kigenda okuba ne ku lunaku olusembayo nga Isirayiri alumwa ng'ali mu kuyita mu tranquility mu tribulation eyo ng'agenda okuyingira mu tribulation bagenda kujja okuyimirira naye Isirayiri bamuzzeemu amaanyi kati bagenda kubuulira enjiri aba abasajja ng'ejjudde ebyamagero ebitoogerekeka naye bali banga abalina kye bakoze nga n'abantu babaisirayiri batandise okukyuka babatte successfully bagenda kubatta bwe balitta emizeituni egy'ebiri mu kubikkulirwa essuula ekkumi n'emu ensi yonna n'esooka eraba emirambo gyabwe ku mativi konna ku social media tugenda kugiraba manya mugenda kugiraba kuba ffe tuli batwagenda kakati emirambo gyabwe ebiri gisitulibwe
jitwalibwe mukuru naye ngebyo byonna biretebwa ngo mujulizi okay era nabano bagamba two witnesses enjiri jebogedde ko mu Matayo 2:14-15 nti enjiri ya neyo bwakabaka eribuulirwa okuba omujulirwa ene yafe tubuulirwa si bujulizi nti Katonda atubuulira twejjako nga tannatusalira musango obujulizi buleetebwa mu kkooti witnesses are brought in court Israeli agenda kuba eyingira ku judgment naye nga judgment tennabaawo nabo bagenda kuba wayo omukisa gwa revival kaakati ffe enjiri etubuulirwa tetubuulirwa kuba mujulirwa kubanga mujulizi nti mirembe nambuulira enjiri bona bwe bujulizi mirembe waali mu kisa leero ayinza ojigaana naye enkya niyerowooza niyeddamu that is the actual meaning of grace tanatuuka kuddera naye bo bagenda kubabuulira enjiri ey'obujulizi ng'eraga bujulizi nga tebannabakuba ensereme kusalira Katonda musango nga nabo bennyini tebali mugusalira ne bwali bamugeyeena mulimu abantu abagenda okuba mugeyeena atuula akwatebukwasi ku mutwe akayego asinga nze nze musiru ng'agwesalira kati eno enjiri boogedde ya bujulizi ya bujulirwa n'abaana ababiri be baleese babayise ba witness to witness ng'obujulizi sanolwekyo egenda kubeera within Isirayiri ya Isirayiri naye ensi egenda kuba scientific kubanga mwe abantu kye balowooza globalization nti ejja kusingako wano globalization tejja kusingako wano naye tubya bino ekikoleddwa mu Isirayiri nga nsobola okiraba ekikoleddwa e Tanzania nembeerako ku mulambo gwa Magufuli nange ne mukubagiza toyinza kuŋŋaa saagenze mukuziika ku mulambo gwa Magufuli nga nabaddeko ku online twamuwerekedde Pan Africanist emyaka mukaaga akoledde ensi n'akola ebyemyaka ab'e South Africa amazeeko emyaka emingi ennyo gye batasobola kukola n'ab'e Middle East teri atatya drone baali basebe ne bannyabo njagala kubagamba nti njagala kubagamba enjiri eno egenda kubuulirwa emirundi esatu ogusooka ba witnesses ababiri bagenda kubuulira ogwokubiri bana emitwalo 14-14 okusinziira mu kubikulira essuula ey'omusanvu layini okuva ku yookuna nti tozikiriza nsi ng'olubiwedde mala okuteeka akabonero kwabo abaakola obuddu ne babuulira enjiri mala okuteeka akabonero ku byenyi by'abaddu ba Katonda wange Isirayiri bagenda kufuna Katonda agenda kulonda abantu 14-14 mu buli kikanga jemwa gumubiri ebika bireme kwekwasa buli kika kireme gamba nti nze waffe tebajjayo nze nsinga kutegeera buwangwa bwaba Simeoni the Simeonites nsinga kutegeera ba Ephraimites omu Ephraimu waba tayogedde the rest of the tribes tetubatwala nga bantu Katonda n'abajjira mu ba witnesses 12 bastominge eggwanga lyabwe balibuulira enjiri era abo baweereza so si kusomba busombi buli kika bwe mba muwakana nti basomba busombi buli kika ekika kya Dani nga tekiriiwo mwejo 14-14 kubanga ekika kya Dani temwali muweereza n'omu kwaba 12 14-14 naye kubikulirwa musanvu agamba lindako nga tonazikiriza nsi ntye tozikirizaamu bano baali baweereza baddu babadde bakola ogw'obuddu ogutaliiko alokoka ogutaliiko muntu nti ki ogutaliiko mti oba waliwo ku lusedi abantu ne bagiyiikamu nga gwa buddu lwaki aguyita gwa buddu omwoyo omutukuvu the spirit of adoption egenda kujja luvannyuma nnyo okusinziira ku Zaakaliya 12 olw'ekkumi Bible yagamba I will pour on you the spirit of supplication when they shall see the scars in his palms they will ask him where did you get those scars he will answer them that my brothers caused it baganda bange be bakikola
mbulu bagendo kubikuka ku maso bakabe kyo moyo okaba the spirit yone fatu kabyo olwedde nti abba father bagenda bakabya leti bagenda kaba luva nyuma kati kyo follow omoyo ono wa adoption ya batujja ko moyo atfulo wabaddu abaddu bebogera kabadde bakola nga bebe wayo nga bebalumwa kulwa Isirayiri abakabirire mizizo bagamba agenda basaka kaponero eyokusatu njikubulidde abagenda jibuli kati wensirikira wano baddo nokimbuza gurupu eyokusatu egenda okubulira Isirayiri enjiri bamalaika olorisana na kusoma incredible banange this is so incredible katonda yagala Isirayiri the angel will come with a sound blast ngabulira njiri ya bwakabaka ngabulira njiri ye mirembe kubanga obwakabaka buno bwakatonda bukolebwa mirembe butukirivu nokusanyuka moyo mutukuvu okusinzira kubaloma esule 14 line ya 17 kakati malaika ono musule 14 yakubikulirwa agenda kujja ngabulira ngakutte enjiri eye mirembe 14 okuva ku lwomukaaga kubikulirwa 14 olunyiriro lwomukaaga wagamba nti nenda ba malaika omulala ngabuuka mbanga eryomuggulu ngalina enjiri eye mirembe n'emirembe okubulira abatula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu ngayogera n'eddoboozi ddene nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ekyomusango gwe kituuse. Very good. Wulira this great opportunity bino biriwo ngabatya Katonda bamaze obbajjawo kaga Yesu wano kamba wina lugere nyiriri ziba wete zijja temujja temukyayagala Yesu wano akerawo lugero nyama ntono Okayane limu kwa wakira kusoka kujao kanisa ye. Asokade, alaboba asuzayo wano. Wakati, abulira malaika na ina jia, mumutie, kajia urede za mutie abanga ina kungambaji. Mutie mukama, mumuwe chitibwa, omusango gwe gutuse, nga hawa nakatonda lumirwa Isirayiri. Kayise itetaddeyo mutima. Kale bagamba enjiri eno y'obwakabaka bwa Katonda eribuulirwa. Awo enkomerero eno eri okwetuuka. Mumanye tebagamba mmwe. Excuse me. Matayo 24 temulinaako kantu n'aka. Matayo 24 temulinaako kantu n'aka. Sigambye nti temugisoma. Why? It is the Bible. 2. Tufunamu ki? Tufunamu essence. 3. Tufunamu enkolagana yaffe. Tufunamu enkolagana yaffe ne Katonda. 4. Tujjawoko okudda kwa mukama waffe Yesu. Waliwo essence, waliwo ebintu bye tujjamu awo. N'okumanya ensi bw'egenda okuzingibwako, ekyo kitukwatako tukukimanya nti erizingibwako. Naye Matayo 24, tewaliwo kantu kamwenaaka. Gwali n'atandika nga agamba, abali mu Buyudaaya muddukiranga eno nga balagirirako Bayisirayiri mwe ne batabalaga waakuddukira. Siya, kuba kusosola kwa chikachi. Matayo 24 ya kusosola. Gwoje sibako. Gwoje remerako. Because you have misinterpreted. Abazungu ya jane mukazi uwe. Natuke mengo. Boyatuke mengo. Nalabake chipande. Mengo. Nasomanga achikutudemu. Menigo. Nagamba mukazi uwe tuina chakola. Gwe kwa atenu. Mukazi na kwata saidi eno omusajja ne yeyongera ye mengo lwa kusoma bubi menigo kigambo kyali mengo so ladies and gentlemen kino ekintu eyo gundi temugiriiko Matayo 24 kubanga Matayo 23 yali kuba Yudaya n'abagamba bikigenda kujja waliwo ekiseera ennyumba yamwe lwegenda okusigala kifulukwa mugenda kusigala desolate lwaki kubanga there is a desolator. Waliwe chomu zize chijanga chikenda badi solitinga. You are going to remain desolate. Era chirie chintu bachita abomination of desolation. Chikenda kudisolitinga Israel and Jerusalem. Specifically.
kati mwabiri munya bambuza bino bigenda kuba odi nebyo kubiwe kwa yekalu nebyo okuddako yekalu mangu dala nabagambe jja kubibwa era iyo yakubibwa iyo yagwa kati ebirala byo nabena nadako mulira bakino mulira bentalo tutumulira entalo ebigira na yenkomerero ngechali wala mwako temukalaba nga Yesu yayogera nti enkomerero ngechali wala kakati ove chali wala ngebyo nate munalaba kona akamu mekomere tuse wachimanye sede ni bagemye manange Yesu Yesu moba munonya byakabira mujemba twale ekiboga basala abantu obuwanga ne bubera ku rusozi mujemba twale mukabira abafa je ebintu mbabulira fete tuli ku mataya abiri munya omusajja n'agamba tumulira balaba mbwa balijja bangi mboga beita ye bamasiya abobulimba balijja era gwenga tolabuka fetulina masiya gwe tulinze tibali baganti nze nzuno fate tunonya Yesu aliridaba tumulina kati fate tuli batuwa manta ere kanisa ye yetadde mu akataala ne iya iye nyimba nonya Yesu aliwa Yesu aliwa njagala mukwateko pastor nadumira wamanta omunonye nonya Yesu Yesu ngakulimu naganga nayingira zolo kakati basebo ne banyamu let us be careful tuloze bintu bino seriously ono seriously noti bino sibya mwezanyo fe Yesu tumulina era teri ayinza tulagirira ekkanisa tebayinza jigamba nti ali wano nga gwe mutwe gwe kanisa Yesu gwe mutwe gwe chachi kati omikono tejimanyi mutwe gye guli nga tatu gamba nti mutukuze Kristo mitima jamu mutukuze Kristo mitima jamwe Kristo atukuzibwe mitima jamwe Petero ekizoka 3 line okuva ku ye 15 mirembe we yatuse da tubasomerere wo dala mutukuze Kristo mitima jamwe Petero ekizoka 3 meka Petero ekizoka 3 15 Naye mutukuzenga Kristo mitima jamwe okubeera mukama wamwe. Very good mutukuzenga Kristo mitima jamwe okubeera mukama wamwe. Naye aboluganda kanisa, naye kanisa banange kanisa, kanisa wetaaga empime ko kutegeera. Kakati bikula Zaburi eyokubiri line ya 12 kanisa. Zaburi eyokubiri. Line ya 12. Zaburi 2:12. Okay. Zaburi 2:12. Nagamba atya? Munywegere omwana. Munywegere. Aleme kusunguwala. Namwe ne mubula mukubo. Kubanga mujja kubula mukubo. Kubanga obusungu bwe buli bubuka mangu. Waliwo bagamba ebamunywegera. Tebagenda kubula ne wabawo abatagenda munywegera. Nga waliwo obusungu obugendo babubukirako kanisa. Naye kanisa baana bange kanisa manya mikwano gyange bakadde bange kanisa. Bana ekwe tus. Bayina omukisa bonna. Abamweyuna ye. Bayina omukisa abamweyuna ye. Fere tumweyuna. Kaji kanisa omusanga agamba. Wamanta mpamanta njagala nkulabe aliwa Yesu bambi Yesu nagamba anonyani ngalia tuliawo tutala butazi kitala kaka na njagala obategeeze ekigambo kino nti waliwo ali muffe basosoni kamanya bakolinso ekyeba yokane ekisooka nyanya Yokane chisoka nyanya atugamba abo Luganda nti chisoka nyanya mwemuli ba Katonda abana abato mwemuli ba Katonda era mwaba wangula mwamu wangula soma mwaba wangula wangula kubanga ali mumwe asinga obukulu ali munsi fe tuli ba Katonda tera twa wangula kubanga ali mufe asinga ali munsi yenagwe muwamata ona ali mufe amusinga kakati bakolosaye chisemu abiri mu mukaga awo natusomewo ebyo nabyo nabiyamba okwongera okutegeera nti mufe muli mwe kyama naye kanisa tekifaako ekanisa yagalansa sagge
chiche chigudewo eje ndi bagema bana ke mbubuwaze mbuno eje dagalali kumanyula kenviri wena wali wogwe bali teka kwa bokoko wene bugwa bana nge excuse me mweza nyire kubwongonga mumanyi tikuno omulembe kwa information Bakolosaye mwabiri mukaga soma echamwe chakwekebwa okuvedda nedda Kristo no yali chamwe chakwekebwa okuvedda nedda ne mirembe kakana choleseddwa eri abatukuvube kakati choleseddwa eri abatukuvube kati echama kino bagenda chikuvulira soma Katonda beyayagala okutegeeza obugagga obwekitiibwa ekyekyama kino Katonda beyayagala okutegeeza obugagga obwekitiibwa ekyekyama kino Bwebuli mubamawanga. Bannange. Jenta yi. Kristo mumwe. My God. My God. Singa bannange. Singa nyina nange mpiso. Ninge nanga mbagema. Nenga mbayingiza mu Kristo. Mbu ekyama kino. Kibikulidwa. Nti ekyama kino Katonda yali ayagala dda. Okiteeka mubamawanga. Mbu ye Kristo mufe. Christ in us is the mystery. Chama tikite gerekeka. Wachiri tuyimbe tugambe. That I may know you here. Muluganda kagamba katia. Jagala manye. Nyamba manye nti woli. Yimba mirembe nyo. Nyamba manye nti woli. Otyo sula yonze ngeno kubakinga mirembe. Nyamba manye nti woli. Sima incha kubakinga na yimba neka kola si. Sembe za woli, tonja buli la. Otyo. Biwayo byonna joli. Nja kuyingira mu luvannyuma genda maso. Pite mwagalo. Wow. Otyo genda maso. Jayani lagwe, tewaliyo mulala. Himba mirembe. Afaya jendi ngagwe. Otyo. Pumulira mugwe. Ondage kubo. Elyo kwa gala kwo. Otyo. Yimba kantu wakataka. Taga. Sente kamisplane yo otyo. Njayani ragwe mukama. Yegwegwe netaga Otyo akadako Kakulu nyako mkawulire Namba manye nti woli Jimba kukuko kademu Nyamba manye nti woli Namba manye nti woli Bakulisayo temuda muku saba musabenge chocho kautyo Nyamba manye nti woli Kuchachi yewa mwebabulide chocho kanga cheba damu choka nyotyo Nyamba manye nti woli Very good mirembe Awa kubaba ana wangabaleza vali kumukutu vali shai nyo Omwana uno mwandi musigazi zane tubera na ye Muli ya wate baga ana Tema ina chakuhokira Okay tugenze maso We need the power of revelation. We need the spirit of revelation to reveal to us that we are in Christ and He is in us. Atugamba tetusobola na kubala bibala nga tetuli mu ye. Tumala kubera mu ye na ye muffe tusoka tubala ebibala naye kanisa tuli awo lumatala mu mantasi chichi ndi mukunonya mukama ennaku nsanvu. Yalazewa. Muku ya kubi wa kusiba pana nawe siinza. Manye miga sojo kusiba. Asobolo kundu ngami. Nesiba ko. Omobili nga gusu sembe kulo. Awa mkusiba ya galamu attention. Just. Attention. Si mere mbu ye mutamye. Mbwaba mwoche mere. Chobe mere ya sidiki. Katonda mbu atula mubiende. Excuse me. Katonda taye gala rutini za kusiba. Sibi aliko. Na ya ya gala tumanye. Nti wali. Obwakabaka buno obabuli eno kubanga laba obwakabaka bwa Katonda buno bubeera muli ingredients zaabwo ze tuba nazo ne tuba nabwo tubulina munda zaffe Baroma 14:17 Baroma 14
Olwaero kamba bike nyiriri kwa mkanta soma nyo bwino ayogera bunyiriri bubiri narekana waliwe yachoka bye munne munsoma bubiri narekana. You are talking about a theologian, deep reader. Dekera munango kweta nkulira toni yapata totete kanyapate gulawo igwanika fenyiri tujja kuwandulira nga tusomye nayo wamasoma. Kubanga bwakabaka wa Katonda siku ekulia n'okunywa. Si byakulia na kunywa. Wabula butuukirivu na mirembe na sanyu mu mwoyo mtukuvu. Butuukirivu, mirembe ne sanyu mu mwoyo mtukuvu. Kitegeeza bo funa mwoyo mtukuvu. N'oba n'obutuukirivu. N'oba n'emirembe. Bwe bwakabaka bwa Katonda. Kakati topiki zaga agasoro za 666 topiki za kugema ebyo nabyo ne bibakanga biba malaka emirembe. The kingdom of God is under attack. Mwete mula bango bwakabaka bulumbiddwa bagambye bwakabaka bwa Katonda butudde ku mpaji satu butudde ku satu mirembe butuukirivu nesa muntu yenna tabamalanga kesanyu lyammwe kati ebyo babagamba biba malako mirembe n'okaba bane tunakaba nga buli wendowooza ku 666 n'amaanyi agakola ganzigwamu naye obwakabaka bwe bwabukala mu nze si obeyiteyite mirembe obutuukirivu gwe bukole beera n'emirembe mwoyo mutukuvu. Dawudi yagamba take not away your Holy Spirit ekyaddako naga restore the joy. Restore to me the joy of your salvation. Salvation has joy. The joy goes. Salvation has gone. Wachitegera kiryo kirabye musanyuke. Musanyukenge nnaku zonna. Musabenga obutayosa. Musanyukenge nnaku zonna. Musabenga obutayosa. Be happy. Naye ebintu byonna bimazeeko emirembe. Kyova laba nze ate ebiseera ebimu njagala nnyo Austin. Austin. Joel Austin. Okay. Leeta ekibuuzo ekirala. Muwummuza Joseph abuuza nti when did the 70 weeks start? During Silas or Darius? The 70 weeks began during the decree, after the decree of Darius. After nga kiwedde kati decrees zino zaali bweziti. Decrees bakola decrees satu kanji kubalira eno decree mu ngeri satu. The first decree was given during the year of the reign of Cyrus king of Persia. Ekyo jakisoma mu Ezra esula esooka ne Ezra sura yokusatu olinjiri olw'omunaana osomere mu Isaaya na munya abiri mu munaana ne Isaaya na mutaano emu mpaka kunya kyenjogera kigamba bwe kiti the first decree was given by Cyrus. Okay, naye mutabani we bwe yalya ne biyimirira bwe biyimirira Ezra nya emu mpaka kwa biri munya the work of the temple was seized. Salem baba kiba kizimbibwa mutabani we Cambyses Cambyses buli omu pronunciation ya manyi bwana ki pronouncing Cambyses mutabani we Cambyses nayimiriza omulimu gulemegenda maaso. Darius najja. Darius the prophet to Salem and to the Messiah the prince. Echo jakisoma mu Nekemeya esula ya kubiri laini ya 25 mpaka kwa 26 ne Nekemeya esula ya kubiri laini esoka mpaka kuyomukaga ne mpaka kuyomukaga n'olunyiri ne 10 n'essula y'ekumi n'omu iza ebyokuzimba eyeekaalu manya ebyokuzimba
Dikuri ya kitawe na ajisazamu. Mutabani we kubaita kamba sesi. Kakati kamba sesi. Wamalo bii miriza. Na afugire miaka jafugide. Nezireta dali yasi. Dali yasi. One of the profane. Na afugire miaka satu mwetano. Na confirminga dikuri ya sairasi. Siye ya jisa. Mchitegede. Kakati dali ya sinafuga. Nebazimba. Neye kariyo kaje bama lako. Baba baka jimala. Atexases. Naja. Nafuga. Boya fuga. Nafurumia dikuri. Najwa bane kemeya. Bazimbe Yerusalemi yona. Era nekemeya najanja babisenge bya Yerusalemu ebyali mwe bituli kakati decree tujibalirawo ku Artaxerxes decree we balirwa era tandiko okubalwa mu mwaka gwa 2005 mu musanvu BC mu 2005 mu musanvu BC decree yawe tandikira okujibala. Tujaze jibala mbina atano mumusamu. Teri aja kusopala kumpa kanya. The books are on my side. Okay. Tumuzemu. Joseph Erabu uzizanti. Under whose regime did the reconstruction of the temple begin? Echo chechimu. Under the regime of Artaxerxes. Nebatuma nekemea. Nekemea nagira na dabiriza Yerusalemu. Bia ukana ne temple. Kumango mlala jakusoma temple. Under whose regime was the temple constructed? Ojakulaba nga regime ya Dariasi. Ate under whose regime was the first decree made? Sairasi. Kakati tubala kufadi emyake nsanfu. Mubitano, mubina, atano, mumusanfu. Dikuria wetandiko jibala. Era wiki seze nkaka. Manye nsanfu. Wezibaribwa. Wiki seze nsanfu. Daniel yalabako zaabwe. Yalabako biabwe. Laini ya Israeli. Ngawe bigendo kuba from where they are. Mpaka jibagendo koma. Ebya mwete ya vila ba. Kufanga tetuali koku histolo yo. Alright, ono David Erabu zanti, ye kalu egenda kusanyi sivu awo, ye egenda kutandika di. Doza gambo kuzimbibwa. Okudamu kuzimbibwa. Tewali ya ategete. Tewali ya ategete. Tewali ya manyi. Di ye kalu egenda kutandika. Na yewe ene tandika bweti. Yisirayiri ya jakumanya tiobude wae buwedeko. Yisirayiri. Bwebana hata niko kuzimba yekalu. Bagena jizimba. Era sente ezo tu hata niko zisonda. Kaya nange na sonda kuhuwalibu wakilinda yoba wayo. Omusimbi. Era yobali jizimba. Sima yoba gena jizimbi sazabu. Kumange nsiyo nege na contributinga. Egena contributing. CGV. Kubanga tu contributing. Nena agera mu contributing ile. Kutu jino chibere minyuevu. Enjiri ebu uliwe. Mulibama wanga. Yes. Olinda contributing ile eri. Toli hiko togena kulinja muyekalu. Na munga ambe viki abu zanti. What about the Israelites who are now? Will they also resurrect and get that promised chance? Who are now dead? Abayisirayiri era abafa. Nga tewali bulokozi. Nga n'enjiri y'obwakabaka tebabuuliddwa. Bayinawo ekirala mwe bagenda ate okubalamulira. Mateeko. Bwe tulowooza. Omanyi ekyawandiikibwa ekyo? Baroma 2. Tuga ina kufando za kuruwa 15. Baroma 2. Romans chapter 2. Baroma 2:15. Mm. Kubanga
balaga omulimu gw'amateeka nga gwawandiikibwa mu mitima gyabwe. Mm. Omwoyo gwabwe nga gutegeeza wamu n'ebirowoozo byabwe nga biroopagana oba nga biwozagana byokka na byokka. Mm. Ku lunaku Katonda lw'alisalira omusango gw'ebyama by'abantu ng'enjiri yaabwe bw'eri ku bwa Yesu Kristo. Soma. Naye gwe bw'oyitibwa Omuyudaaya ne weesigama ku mateeka ne weenyumiriza mu Katonda. N'omanya by'ayagala n'osiima ebisinga obulungi n'oyigirizibwa mu mateeka ne weetegeera gwe okubeera omusaale w'abazibe b'amaaso omusana gw'abali mu kizikiza. Omulagirizi w'abatalina magezi. Omuyigiriza w'abaana abato ng'olina ekyokulabirako eky'amagezi n'ekyamazima mu mateeka. Kale gw'ayigiriza omulala teweeyagaliza wekka? Abuulira obutabba obba? Ayogera obutayenda nga oyenda? Akyawa ebifaananyi obba ebyomubiggwa? Eyeenyumiriza mu mateeka olw'okusobya amateeka oswaza Katonda, kubanga erinnya lya Katonda livvoolebwa mu baamawanga ku lwammwe nga bwe kyawandiikibwa. Kubanga okukomolebwa kugasa. Tuddeyo. Afunyeemu bw'aba afunyeemu. Naye tuddeyoko ku lunyiriri 15. 14. Kubanga abamawanga abatalina mateeka bwe bakola mu buzaaliranwa eby'amateeka abo bwe bataba na mateeka beebeerera amateeka bokka. Kubanga balaga omulimu gw'amateeka nga gwawandiikibwa mu mitima gyabwe, omwoyo gwabwe nga gutegeeza wamu n'ebirowoozo byabwe ne biroopagana oba nga biwozagana byokka na byokka. Tuddeyo. 12. Kubanga bonna abaayonoonanga awatali mateeka era balibula awatali mateeka, era bonna abaayonoonanga nga balina amateeka balisalirwa omusango n'amateeka. Kakati Isirayiri leero erina amaki? Amateeka. Amateeka. Abafa nga naye baadde batambuzza bulungi amateeka agaabwe ge baabawa Baruumi alinga atulaga tibalisalirwa omusango, bagenda kusalirwa omusango okuyita mu mateeka. Amateeka. Then enjiri y'obwakabaka bw'eremala okubuulirwa balisalirwa omusango ate kuyita mu kyo. Biweddeyo ndowooza, okugyako ng'obudde butusazeeyo naye ebyo bikyaliyo. Mm. After some Christians have been raptured, then no any opportunity for remnants to go to heaven. I mean the Gentiles. After some Christians, oluvannyuma lwa rapture, then teri opportunity ndalo lwabo bonna abasigaddewo okugenda mu ggulu. Abana abasigaddewo nga rapture ewedde. Okay. Okusinziira ku kyenzikiriza. Rapture bw'eneemala okuggwa, omukisa gugenda kuweebwa Abayudaaya. Nze ebirowoozo biŋŋamba nti bw'anajjamu abatukufu be baalijja nabo okufuga amawanga, sirabayo nnyo mukisa. However, aba pre-partial tribulation abakagattako nti bajja kutwalako man child. By the way, ne Dr. Brian Bire mu kitabo kye The Second Coming naye kyawakira Brian Bire ne ba Zionites bonna. Zion eyo gye nasomera actually. Bwe bakkiriza nti bajja kutwalako abayetegese nti bano abalala abasigadde bayite mu nsolo, mbwe ensolo ebatulugunye aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero alirokoka. Naye abaffe bw'amala n'ayingiza bw'ati eryato ne limala liggalu erya Nuhu, abalala baba bayinawo omukisa ky'okuliyingira okuggyako okuleka enkuba okujja okubatta.
Anti waliwo bali aba Yesu be yakanabulira enjiri nga amaze okufa abaffe anajja naddamu n'afa era ayongera okubawa kyansi. So nze kusinziira ku bwensomye bwensoma ne bwe ndowooza ne bwe ndizoni nganze kasita amala n'aluggala teri kuluggulawo. Bwe tunuulira abawala abataano ne ngeraageranya ku lugero lwabwe biyinza obutankwatako nnyo naye Justin ndiweweza olugero lwabwe ne tunuulira abawala 10 manya abataano bwe bagenda okwegulira bano abeetegese ne balaba omugole bano bwe bajja ne basanga bagaddewo baabaggulira baabagaa sibamanyi mugende simanyiiyo mulala. Sodoma yabamala okula pukyalinga mu Baluti. Siraba yabaddamu kwongera kunoonya. Abaterefu terefu mu. Asubala pukya ajja kuba agisubiddwa lwa butasaanira. So nze ndowooza nga Bayibuli bw'egamba nti agenda kudda. Kasita bbaasi ekomawo. Nekitamu papya. Wachana hata daku chima. So mikwano jange. Mkama. Abatuwele nyo mkisa. Neti waka. Teri kuruwa fe. Na yemba kubiriza. Edagala bweriba angamula vienga lili safe. Nzanyina mikwano jange manji baba ge. Tuo gela na ho. Teba lina che baba te. Teba na yi kamviri. Oya isembiri wamulabyeko. Eh baba kansi basindikira obuntu munkange. Bomale mu amanyi. Nterenga mbeti Naye kale ebyo bya side effects. Nabagambye binkwata ko kitono siri musawo. Bwaba we kizuliddwa nga lya bulabe sagala munne kwase. Bwulira nga lirete bugu mu mubiri tonne kwase. Muligane lwebyo ne sagala muntu ye kweka mu Bible. Mbwagane okugemebwa. Agade polisi za government. Bu government ya kukuwa emigo. Ejina sikala uji kwa atetaka. Atenga bakubi okubidwa bwerere. Uja kuloza obona abona kuluwa Kristo. Kumba obona abona kuluruo. Kuluwa abota manyabu wa mtoga anyokwe imirira. Kristo za kitu gamba angako. Mpisozo naze batu kuba. Sife tuzekolera. Not made in Uganda. Norwecho. Subira wana mu Uganda tuinzo kuba tukola bisiri njibyoka. Bino bi plastic ebipika eddagala naye empiso tetuzikola zonna ziveeyo bweru wakiri batuteera akawuka mu mpiso wakiri batuteeka akawuka mu kintu kyonna so tuleme okwezoliza mulowooze birala muleme in fact abakazi bo banyivu nnyo ku bino byenjogera lwaki ekyabwe bobe kulawo nnyo ekyabwe kyakwatayo nnyo naye nze sibagoanyi sibagobye ku nsolo yammwe. Mugende bayuze ziri basanga abali bembuto n'abali babayonsa mu budde obwo bw'ensolo si mu bwalapucha mu budde bw'ensolo Yesu yabigamba abakazi abali babayonsa n'abali bembuto era olunaku lumu abakazi baali bamugoberera abaawa abe Yerusalemi baali bamugoberera wawe nyabo munafe ogenzo kyali mutonyo n'akyuka n'agamwe bakazi mmwe bakazi be Yerusalemi temukabiranze mwekabire mweka kubanga ekigenda okuba ku Yerusalemi kino kye bankoze mwekabire mweka n'abaana bammwe lwaki kubanga baagamba kitubeeko n'abaana baffe Yesu n'abagamba mwekabire mweka mwe n'abaana bammwe kubanga obudde bugenda kujja gwe mugenda omugumba gwe mugenda okwegombera atazaala ebyo tebabigamba kanisa ebyo tebabigamba kanisa sife era abali embuto mweberere embuto zammwe lapucha bwenejja bagenda kusitula n'olubuto lwo abalina abali bali bayonsa okeragera ne bebiwo temulina buzibu gwe lwana entalo zo zino ez'okukkiriza tulwana olutalo lw'okukkiriza. Pawulo agamba nwanye okulwana okulungi okukkiriza nkukuumye nsigaddeyo kuweebwa ngule gwe lwana okukkiriza okulungi kuuma
Rwano kurwano kurunji. Kuma okukiriza. Kukume nga katala. Bwono malo kuma okukiriza. Echisiga dechi riechi. Kuba kuwe wangule. Soste wa siga dechi solo. Yandiga insiga zayo 666. Yandiga insiga zayo solo yaba yudai. Eyo 666. Okada ya jirote elimu kubikulirwa. Na. Ya jirota. Eri alwaba ganda be. So God bless you. Thank you very much. Baseba nyeba nyabo. Tuwakala koma wano. Mwebale nyo abagumide network. Mwebale nyo bananga. You are so good. You are so beautiful. So lovely. So nice. So embracing. So excellent. So soft. So mwina ezo na active. Ezo na mzina kujeko AIDS. Acculate. Attainable. Associative. Mwina ezo na God bless you. Thank you very, very much. Kama batuwele mukisa. Mwebali kubela ko. Mwebali kubela ko. Webivako, webidako, webivako, webidako. But we thank God. Hey, mwija kuangira kusenteza mwe. Tulinyise tuteke ku. Kugundi zona. Networks zonanga kweziri. Zona. Tele kwa munga kweri. Tujiri na wano. Waridi kwa kweri. Ya teronga kweri manya. Byonna tubena nabyo. Yo tero ye eriko kati. Na ye. We are controlled. Therefore. Batu gambi baso wolo tuongela speed. Mbutubade kuwano sima nyingi. Mbunaewa tuongela msente. Baso wolo tuongela ko. Mbunaewa ange ya manyi nyo. Kari na uluecho. We yongela sente eno. Tuziteke yo. Batu ongele speed. Ngati feteriki tutosobola. Echo chikulu nyo. Tuweba za Katonda. Uluwa bantuwabe ya mnyo tugulida yo kunanga. Tugenda jikubira uwa nonga. Tusinza mpola. Aba imbi botu balina. Abana bano bayimbanga nyoza. Bano bamirembe. Bayimba kunganze era. So. Kama wenyo mukisa. Mwebali nyo. Eka tugenda kusaba. Abasobola okusigalako nga tugenda mukusaba. Please. Tugenda mu night prayer. Abasobola okusigalako. Mubereko. Musabe wamu naffe. Katonda ajja bakola bulungi. Katonda ajja bagolera omukono gwe. Katonda agenda bawa omukisa. Musabe ebyokusabirawo ebiri bingi. Sabira future yo. Sabira mikwano gyo. Sabira abaana bo. Saba. Saba. God bless you. Binango sabira harvest. Bobato binango sabira harvest yobango sabira mukuye. Sabira abana ba mukuye mukama abo omukisa bali gabira kubana bo mulinya lya mukama wa Yesu Kristo. Amen.